Mayega ne Museveni bali ku minkekeera. Namibia yatandise okunoonyereza ng'eri n'ebitongole by'ensi yonna. Banoonyereza Kabaka yayingira atya Namibia. Kati Museveni ye nannyini bizimbe. Kye bakoze mu kifo ky'okukkaanya n'abasuubuzi abeekalakaasa, baagadde bagenze kukwata tteeka baliteekemu obuwaayiro obugenda okugoba omuntu agenda okuggala edduuka nti yeekalakaasa. Bwe muba mugenda kwongeza jjiya, temumugamba mmwe mwongeze jjiya ye ayaayaane okubalaba. Temuyinza kubanga mmwe muggalawo ate nga mmwe muyaayaana omumulaba. Naye bwe mugamba nti mulwanirira kulaba Museveni nga gy'abalaba nga girabongerayo, laba ekintu eky'obusiru. Baatuula ne Museveni, ne bamala otuula ne Museveni ne bigaana. Kati ate yabagambye batuule ne Nabbanja ne Lisa Kabanda. Mayiga bw'aba tayinza kussaamu Kabaka kitiibwa, ne batwala Kabaka nga tamanyi, n'atuuka n'abeera mu kitundu nga tamanyi waali. Gwe Mayiga tasaana kuba ku planeti eno, agwana afunire planeti eyiye abeereyo ne sitaani. Ne bakusiyaga, ne bakusiyagira ddala, ne bayimirirawo abasajja basatu, omu n'akusiyaga n'akuvako n'omu n'akusiyaga. Kati eyo tuma tegenda kuva ku bwongo mpaka lw'oliyingira ettaka. Ekifaananyi ekyo buli n'okiddukira toyinza na kuddayo kwogera kigambo. Kubanga laba, luli yasembayo agamba abavubuka temubongoota, musituke temubongoota, waliwo we tugenda oyita. Ku sipiiki eno Kabaka yamaliriza agamba abavubuka mwebale, omukwano gwe mutulaze. Munda z'omukwano mu kiseera ekizibu kitegeeza ensigo gye yasiga luli agiriddeko leero. Kubanga ekyamazima Ssaabasajja Kabaka ali mu buwambe. Sechano Uganda tubaniza olunaku olwaleero. Mwebale kutwagala ate mwebale kubaawo, mwebale kutambula awamu naffe. Era twebaza Omukama obulamu bwatuwadde okusobosa nti tukyali balamu. Ne twebuuza nti nno ffe baani ate ffe baani abakyali mukusa mu kaseera kano. Tugamba Omukama webale. Mwasuze mutya, mwasibe mutya ate muli mutya ensangi zino. Ebigenda maaso mu ggwanga bingi. Ebikaabya amaziga mwebiri. Ebituwa essanyu mwebiri. Naye nga tukwata mwezi kwezi ensonga si zonna ez'omuzinzi ze tuwa obudde ne tugamba waayo kautambule nabitambulinako nabo. Tuli ku SPSC mu Facebook, muli ku Flashlight online television, muli ku programu genda gisanga wa SPSC mu era bwe tugenda okutandikira okutunuzaamu ttooki ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga. Tugenda kutandikako ne speech y'omutanda oba Buganda awamu ne Kabaka okutwaliza awamu. Omusumba agenda tukulamuko torch atunuleko okwekalakasa kw'abasuubuzi, gwaliri atulaba atuwuliriza nti gw'embeera zino gwe ozaba otya. Atwongere okutunulira n'ekiwamba abantu mu Uganda kiri too much, abantu abawambye nnyo era we are saying what exactly kyekigenda maaso mu ggwanga. Tutunuleko n'abantu be bali mu kusiyaga mu makomera, abaana abawambibwa babatuusaako obulabe. Awe tuyagalira tutunulire ensonga zino nze namwe twatuwuliriza. Tukubemuko ku torch tulabe kiki ekigenda maaso mu ggwanga. Musumba kazindalukako sebo akaseera kano. Abalungi mwena batuwuliriza, mbalamusiza nnyo munyali ya Mukama waffe Yesu, tubeetondera olw'olunaku lw'eggulo nabategeereza tetwasobodde ebbeerayo olw'ensonga ezitali zimu. Ate n'olwaleero network ezitawaanyizza eddakiika 20 ziyiseemu, naye essaawa zammwe 2 zijja kuweera, temufaayo. Tujja kufunzafunza ene waffe, tubawe essaawa zammwe 2 ziggweyo. Bingi tugenda kuba tubigendamu olw'obudde. Nanga kazindaluka nkukoka nkakukomerezeewo, mbagaliza programu ennungi. Katugende mu maaso ne programu yonna nga bw'eneebeera. Nanga kazindaluka kudiza sewa. Okay, tugenda tusooka direct ne coronation oba speech y'omutanda mwe mwabirabye mutya. Yabadde yonaku z'omwezi ya 31 mwe mwabirabye mutya ate kugamba tetaga musumba otukulemuko ku torch kiki kiwalabye kiki ky'olowooza
obwakabaka butebenkedde oluvannyuma ebibiina ebigenda maaso. Nenebaza Nakiyinga Grace, mugeze Irene Jackie Kabeja awamu ne Asimwe andbamuyitani ono ayine linye lifana Asimwe Anna Flavia. Thank you everyone for joining us. Musumba tutandike ne Buganda abakutwaliza wamu. Kale nayanziza nnyo ssebo olwa omulamu ogwo ogwa tugera kutandika ne Buganda na twabadde n'okujjukira amatikira ga Ssaabasajja Kabaka ogw'omulundi ogwasatu mu ogumu naye twagenze ogutuukako nga waliwo okusoomoozebwa mu Buganda. Wabaddewo olutalo lwe tubadde tulwana olwawamu nga lubadde lwa bigambo naye nga lwa makulu era nga lwa ddala lutalo lwennyini lwakuba teruyiseemu musaayi naye bakazi wabitizibwe bali bangi nnyo. Kati tubadde n'okusoomoozebwa Namulondo, ebadde n'okusoomoozebwa n'Obuganda bwonna n'Abaganda bonna okutwaliza awamu. Ate olutalo olubeera mu Buganda lusaasaanira Uganda yonna. Olutalo olubeera mu Uganda lusaasaanira Africa yonna. Waliwo ekigambo Tisha Nambooze kye yayogera n'agamba yali akuutinga Ssaabasajja Kabaka Mutebi ng'akomyewo. Yagamba nti essasi eryakubwa ku lubiri e Mmengo nga balumbye Ssekabaka Muteesa, essasi eryakubwawo mu kulumba Kabaka lye lyasaasaanira Uganda yonna. Nga ekisoko ekyo kitegeeza obutali butebenkevu obuli mu Uganda bwatandika mu 1966 kulumba lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Ssekabaka Muteesa. Kitegeeza ekirumba Mmengo, ekirumba Buganda, kirumba Uganda yonna, kirumba Obwakabaka bwonna mu ggwanga Uganda. Uganda eri mu strategic position. Waliwo omulangira Nakibinge atera okwogera ebigambo lwakuba ebibi ebibeera ebigambo bye biri traditional nnyo omuntu oyinza obutabitegeera okujjako ng'ate obisengejjeza n'obikyusa n'obizza ku sayidi endala. Kubanga bw'abyogera biyinza okuba nga oba ebyobusamize biki biki naye alina ekigambo kyayogera nti Uganda yerina obukkiro n'ensimbiro y'ensi. Obukkiro bw'ensi buli mu Uganda. Aina engeri gy'abyogera naye bw'ogenda mu Bayibuli ebigambo byayogera traditionally biri bibiriko. Waliwo olumulu yali ayogera ku Kiyira. Kiyira alina amazzi aga Victoria n'ag'omugga we bisisinkanira nga gasisinkana naye nga ganjawulo tegafaanagana era ogalaba nga geeyawula nga gano ga nnyanja gano ga Kiyira. Lwaki njagala kuyogera ku Buganda naye nsooka obukulu bwa Buganda nti Buganda erina ekintu, Buganda ne Uganda balina ekintu ekyama ekikusika ekikwata ku nsi yonna yonna nti emikolo gy'okuteekako Charles owa Bungereza ku Bwakabaka nga maama we Queen amaze okufa Elizabeth, emikolo egimu gyakolebwa Uganda. Egy'okuteekako Kabaka wa Bungereza egimu gyakolebwa Uganda. In fact olw'okweraguza kwabwe ennyo gyaleetera n'okwokya abaana baffe bamuzibe papasire ne babookya olw'emikolo gye baali baagala okukola era n'ebintu ebimu ne bitwalibwa omwali n'okugenda awo omugga Kiyira ne Victoria we bayawukanira ne bajjawo ejjinja eddene ne baliteeka mu nnyonyi ne balitwala e Bungereza ne likola omukolo gw'okuteekako Kabaka wa Bungereza. Njagadde kusooka kujjirayo obukulu bwa Buganda. Now, kati tugenze okutuuka ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka ng'olutalo oluli mu Buganda ku Namulondo nga lwa maanyi wakati wa administration ya Buganda ate ne basabujekiti ba Buganda wabaddewo olutalo lwa maanyi. Senga tubadde mu 8
nga bwe kyali mu 8 kabaka yali genzi okuva gye baali bamutadde okudda nga bamugamba gundi yafa gundi yafa gundi yafa gundi yafa mu lutalo olw'okukomyawo naye olw'okuba omulembe guno mugunjufu tewabaddeewo mulambo gugudde naye olutalo lubadde lw'amaanyi era bakazwalities mwebali naw twabadde n'okujjukira amatikira g'omulundi ogwasatu mu ogumu nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Nnamulondo. Kabaka waali n'obwakabaka bulinga obuliwo naye ekinyusi ky'obwakabaka tekiriiwo n'ekinyusi kya Kabaka tekiriiwo. Nzijjukira mu katende Ssempeebwa report nali mwana muto gyali myaka gya 9 late 90s awo oba middle 90s awo waaliwo Ssempeebwa report yali ekwatagana ku Buganda mwe bajja kye bayita regional tier nga baagala okuteekawo LC6 yebenga ekulibwa Katikkiro Katikkiro alondebwe abantu ne bagamba twagala federal buga yo gavumenti ya wakati neereeta regional tier simanyi decentralization biki ebigwe bityo bingi nnyo abasajja abaganda ne bagamba kino kye mutuwadde mutuwadde byoya byanswa naye abamu ne bagamba kale tugende n'ekyo nyama ntono okayana eri mu nkwawa mbijjukira naye nnali mwana muto essaawa zino we neetegeredde we ntandise okukola research nenge nanga nzigayo ebintu bino nenge nanga mbigatta n'ebiriwo nga bikakasa nti twaweebwa era twafuna byoya byanswa kati tubadde tuyiiya buyiiya engeri Buganda gy'ebeeramu ekinyusi kubanga Buganda ebeera y'abantu bagezi basajja bagezi Abaganda ne bw'omuwa ekitali kyo ayiiya engeri gy'akifuula kyo simanyi oba ekyo tutegereganye Omuganda ye muntu asobola okukamula omubisi mu jjinja ng'omuggyeeko embidde n'omuwa ejjinja akusogolera omubisi Omuganda oba Omunnayuganda ye muntu asobola okuyiiya ejjinja n'alikurashinga n'alijja mu juisi Bamuseveni bayagala okuzza obwakabaka nga bwakiwaanyi nga buyamba bo ne batuwa ejjinja tulikamulemu omukyuzi gw'obwakabaka nga bamanyi tetujja kusobola kujjamu mukyuzi gwa bwakabaka Abaganda ne batuulamu ekyo ekifaanana okuba nga tekiriiwo ne bakifuula ekiriwo kati olw'okuba Bamuseveni bakyalina obwakabaka bamanyi amakulu bayingira mu lutalo n'ekyo kye baali balowooza nti tekijja kukola makulu Abaganda ne bakijjamu amakulu era olaba Buganda yalibadde esolooza emisolo Buganda yalibadde ejja ssente mu bintu byayo naye byonna Bamuseveni baabiwamba Buganda n'etuula n'ekwata ejjinja n'erijjamu omukyuzi etya ne bagamba tutekewo Kabaka Basideerani ne bateekawo ebintutu ebyasobola okukomyawo Buganda eyingire mu mitima gy'abantu n'ekyo nakyo Bamuseveni bwe balabanga mu jjinja bakamuddemu omukyuzi kyabaluma kati ebbanga bwe ligenze erikula nga lyeyongera kubanga omusajja ow'ekitiibwa Ssemwogerere yagambye bwe baali bazza obwakabaka baamugamba bino ebintu by'ogenzeemu tebirina makulu jangu mu gavumenti tukuwe mulimu eno kuba ebya Katikkiro tebigenda kuyamba ffe tubyagalako myaka ng'ebiri kutuyamba kutuyisa we twagala kuyita naye giweza emyaka 30 bagenze okulaba nga ne bwe guba muti ogw'emyaka 30 muganda wange ne bwe kiba kimererezi nga kimaze emyaka 30 emirandira giba ginywedde kati ne basalawo okutema omuti guno naye nga baagala kugusazisa mu sumeeni nga tewali nga si mashini nsi kuwulira nti nno mashini ekaaba ku muti gwa wali emmanga baagala kusazisa mu sumeeni kasirise kati omuti olw'okuba gubadde gumaze emyaka 30 pulaasi ng'omuti munywevu ne gubalemerawo era Ssaabasajja Kabaka buli Munnayuganda yenna alina amagezi akikkiriza nti Kabaka ali mu buwambe ne bw'olaba sipiiki ye yagezezzaako okuyisaawo mesegi naye era nga nekiri elementi eri yabaddemu kubanga yajja mu kintu yali akyali muvubuka
abata kabali waba kuru neba mutomeza mukumanyi oba mu butamanyi abambali baline nyonto ya kabaka ngabaga mbakali oba batuwadde jinja joli jeri tuulewo fetujja dija mu muchuzi abamu bali bakimanyi abala bali kebakimanyi nenga abambagamba tutandikira kino nga bonobera no mwana azingamye nga amaguru tegali nga tegakola chinga yavula nga yavula bwavuzi lwomusanga ngomwana ayingidde emyaka musanvu munana nga tatambula kibayita okuzingama lwomusanga nga yetengeredde n'ayimirira ku kidomola owulira essanyu omanya nti sitepu era kale kasita omwana ono atandise okwetengerera waliwo abamu abaali bayagala nti nedda kabaka akomewo tubitereeze nga waali ate waliwo ezaali enseekeezi kati bwe tutuuka mu myaka gino jjuuzi Ssaabasajja Kabaka lwe yasembayo okwogera naffe mu gundi esembayo eno gye ddiridde yayogera bw'ati ddagala tusooke tugende empola kuba eno pointi nkulu ate wano we nfunira obudde obunnyonnyola ebintu bye mbasaasobodde kunnyonnyola obaolyawo Kabaka lwe yasembayo okwogera omwaka guli yagamba bw'ati kaakati tusibirira abantu baffe entanda Kabaka bwaddawo era tukwagala nnyo naye waliwo akatamwagala Owulira enduru y'abantu yayogera mitima gy'abantu era yabaleka ne bakuba enduru owulira n'olwekyo kimubongoota owulira eyo statement nkulu nnyo era n'abaleka ne bakuba enduulu yaabwe neggwayo tuwagala nnyo era nitulaga omukwano n'obwagazi abavubuka beyeebaza ku mulundi guli era ssuubi ya buganda owulira okubalabula ensonga nga bbiri ensonga esooka temuva mu byalo era temutunda ttaka lyammwe owulira endulwera mwikiriza n'okukola ennyo tujja kubayamba okubatuusaako enkulaakulana eyo yonna gye muli owulidde lwe twali tukuza omulundi ogw'amakumi asatu eyo ekyo kye nasinze okugyamu Ssaabasajja Kabaka yayogera n'agamba obwakabaka bwakomawo bwaddawo naye waliwo abatabwagala waliwo ababulimu abeefuula babwagala so nga batume naye abavubuka temubongoota era temutunda temuva mu byalo temutunda ttaka lyammwe byonna bye tulwana obbatuusaako bijja batuukako owulira message Kabaka gyewa kimanyi tugenda ku sipiiki naye tetugenda genda ku sipiiki nga tetuvudde n'emabega kubanga nange nsoose kuddirayo
eri je kulaga nti batu we jinja ngabama nite tusobola kulijjamu muchuzi tusobola dijjamu supu ne tukamule jinja ne tulijjamu supu kati ebbanga eri emyaka makumi asatu jukira kabaka yagenda okujja okugwawo okuddawo ng'olwedde bamaze okumwetoolola jukira yali mwana muto abadde Bungereza abantu abakulu abaliwaawo kati agenda okutuuka okugundira bw'ati ng'enkata zaasiba dda bamwetoola agenda okukoona walinga wasibe walinga basibe walinga wasibe n'asirika n'atandika okuyiiya engeri gy'asobola okubeerawo nga bwakutula ebikufu lw'ebyo mpola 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 kati ku myaka amakumi asatu ng'amaze ku Nnamulondo akyusa omuziki aguza ku leve endala kubanga amanyi eri generation gye yasanga yonna yaliibwa n'akyusa tyuni n'agamba kati abavubuka bwe mutaba Buganda ejja kudda engulu kuba mwessuubi lya Buganda era yayogera n'agamba nnengera akaseera akazibu ke tugenda okuyitamu naye mugume tujja kkayitamu nga temubongoota kati ensonga eyali bagenda ne bakola ki naye forumu ne tubirekayo ne tutategeera byatugambye ku biseera bya Obote Obote yali najja mu nkaaga awo mweyoneka najja ne bakola alliance ne Kabaka yekka nga yeeyamye okutuukiriza ebintu bya Buganda bw'amala okutuuka ne batandika okufoolinga apaati waliwo omuyimbi omu bamuyita Dani Mugula eyayimba essalambwa eryakula liri mu luwombo lyegoludde ayina oluyimba lwe yakubira Obote naye nga yali alusabise n'agamba bw'ati nti jjukira ebigambo bye wayogera naye nga yali ayimba omugole ali mu kkanisa nga bamugatta nti jjukira ebirayiro bye wakuba jjukira ebigambo bye wayogera bwe wali kati Obote oluyimba ne lutambula nnyo kuba Abaganda baali balutegedde Obote n'abuuza luno oluyimba lutegeeza ki ne balumunyonyola ne bamugamba oyo omuyimbi agamba nti jjukira lwe wagenda Mmengo ng'oyavula jjukira ebigambo bye wayogera bye wagamba Kabaka Muteesa akugamba nti omenye endagaano yanoonya Dani Mugula amusaleko omutwe kubanga guno oluyimba olugenda olunoonye nti jjukira ebigambo wayogera nti jjukira ebirayiro bingi nnyo bye yayogerawo oluyimba lwali politico naye fomu abirayiro mu chachi naw kati ffe tuleka sipiiki za Kabaka bo batuwa ne bamanya kati ayogedde ki kati bo ne batandika okusoggola ekyo ne batandika okkirwanyisa nga kikyali mu sipiiki naye Kabaka ye yali amaze okutuzuukusa era Mukama yeerazibwa olw'omulembe guno nti twazuukuka wabadde wayise omwaka gumu nga gugenda kuwera Kabaka ne bamuteeka mu miguwa kubanga nkugambye omuti gukuze kati gwa myaka makumi asatu ne bwaba mwana eyazaalibwa Kabaka lwe yajja Kabaka lwe bamuteekako ennaggalabi omwana eyazaalibwa ku olwo kati musajja mukulu ayina banne kitegeeza agundidde era bw'obanga baakuzaala mu mwaka gwa 93 nga toyina maka mwina olukiiko enkya ku bitale wandegeya bwaba wazali bakyenda mwesatu nga mukazi nga toyina musajja toyina mwana you have the problem oteeka okuba kati ngole kyentegeeza ebbanga eriyiseewo oteeka okubaawo ebibala byekyo kati Museveni n'alwana nabyo kubanga Museveni yali ayagala anyiga obwakabaka bubeere gomanti buleme kubeera kintu mu maaso g'abantu abantu babukyawe bufe nacho des kubanga bwabulwanyisa bumulema ekintu kyonna bw'okirwanyisa kibeerawo naye bw'okireka nekifa nakyo ddeesi kifa kyokka tewali akijjukira tewali akizuukiza kyovona babafuwa nnyo okumalamu Kabaka n'obwakabaka ekitiibwa abantu bamweyire kuva mu mutima kati abantu ne beeyongera mwagala ne Kabaka n'anoonya engeri gy'ayongera okusembera mu mitima gy'abantu newankubadde
takora bidibi yali alina kola Museveni ya gamba akomawo taina powers of administration, powers of taxation and powers of judiciary. Kati ebyo byali ali mufuddo w'amaanyi kati kabaka n'atuula n'addira n'ateekawo ebitaliiwo okubeera ebiriwo kati nabyo Museveni n'atandika bitya nti enkuuka etiisa Museveni. Enkuuka ebeera ng'ey'amazina, ebeera ng'ey'okuselebureetinga omwaka, naye Museveni agirabamu ekintu ekirala. Basiderani agirabamu ekintu ekirala. CBS yalwana, baalwana ne Museveni oteekawo CBS eyo. Kati aba abirabamu ekintu ekirala kuba yali tabisuubira. Now, tugenze okutuuka kati nga Ssaabasajja Kabaka ali mu miguwa, naye jjukira yali amaze okukyusa tyuni ng'agitadde mu bavubuka. Kubanga laba luli yasembayo agamba abavubuka temubongoota, musituke temubongoota, waliwo we tugenda oyita. Ku sipiiki eno Kabaka yamaliriza agamba abavubuka mwebale omukwano gwe mutulaze. Munda z'omukwano mu kiseera ekizibu kitegeeza ensigo gye yasiga luli agiriddeko leero. Kubanga ekyamazima Ssaabasajja Kabaka ali mu buwambe. Era ebigambo bye yayogedde abantu abasinga tebaabitegedde. Twabikutudde kutudde wano jjo nga ŋŋamba abantu. Sipiiki ebeeramu ebiwayi bisatu. Oba bwe bakugamba okuwandiika ku kintu, oli gw'oba okiwandiikidde gw'okiwa atunuulira sections zisatu, ebirala byonna ayinza obireka. Atunuulira introduction, yeah. Atunuulira introduction n'atunuulira bode ekinyusi kyekyo ky'owandiiseeko ky'owandiikako, n'atunuulira ne conclusion obimalirizo otya. Kati bw'atunuulira ebyanaatunuulira n'atunuulira elements ezo satu. Era olumu edda mu ssomero bwe baatuwanga emboozi nti wandiika ku kino ne kino olondeko omutwe gumu oguwandiikeko, omusomesa yatunuulira naga nti wandiika ebigambo lukaaga oba lunaana, asoma bwati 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 n'akuwa tiike emu bweti, naye n'akuwa makisi oba ataano oba nkaaga kuba aba amaze okusoma. Asoma introduction n'asoma bode ekinyusi ky'owandiiseeko, then n'atunuulira ne conclusion. Ntera nnyo kigamba abantu ekimu kyenzijukira, nali mu senior one ne batuwa emitwe egy'okuwandiikako first term nga nakayingira mu secondary ebintu sinabimanya. Kati ne batuwa emitwe egy'okuwandiikako kwaliko omutwe ogugamba nti wandiika okwekoona akagere. Kati nze ne mpandiika ku kwekoona akagere ke nakoonera ddala nga nva ku luzzi nga neetisa ekidomola ne nekoonaekidomoa ekidomola nekyatika. Sitole yonna negiwandiikira omusomesa nga tru sitole nga mpandiika byantuukako. Taata nadde waka ng'ekidomola nkikutte mu ngalo kyonna nga kisensebuse. Taata nampita okunkuba n'enziruka n'engenda ewa jjajja n'ekidomola. Jjajja kutwala ku dduuka n'agula ekidomola n'ankomyawo ewaka. Kati nze nawandiika true story, omusomesa n'agisazaamu bwati ne bwati n'atekako ziro ziro. Kakati Musumba, abo bali abategeeza kagere kikaaki? Nange nkyakanoonya naye nakategeera luvannyuma. So kati nga mpandisa Oluganda lulungi ntaddemu n'ebisokosoko n'engerogero awo ezimuzimu ze mmanyi kubanga nali, naye ekinyusi kye yali ayagala si kye nagira kuba ye yatunuulira ekyo. Kati mu sipiiki oba sipiiki yonna tunuulira ebyo, era ntera nnyo okubikola nga Museveni abadde akoze State of the Nation Address, era tunuulira ebyo kubanga abeera neirere mungi irere ye Kabaka akola sipiiki ya dakiika ttaano, naye sipiiki gyakoze dakiika ttaano buli omu aginnyonnyola bubwe. Abamu bagambye yakubye Kyagulanyi n'amuleka ku ttaka.
omwagi laba bubye kubanga ebigambo bya Kabaka biba byanjawulo ku bigambo by'abalala buli omu abinnyonnyola bibye Museveni ajja n'ayimira mu paalamenti n'ayogerera essaawa bbiri ng'ayogedde busiru Kabaka n'ayogerera eddakiika ttaano tugenda zivu teebereza sipiiki y'omwaka oguwedde tukyagivunula eya Kabaka ey'omwaka guli kati ayongeddeko ey'omwaka guno byeyongedde okuzibuwala kuba Kabaka abeera wanjawulo ku bantu abalala katuwulira buli yagamba abavubuka temubongoota olwayo n'agamba abavubuka mwebale nnyo okubanga mutulaze okwagala kati ebintu ebisinga byonna tuzze tubyogerera abantu babimanyi muwulire kino ensonga za Ssaabasajja Kabaka mu Namibia zitandika butandisi ensonga za Ssaabasajja Kabaka mu Namibia zitandika butandisi ekiro nabateereddeyo ekintu ne mbagamba bwe nti ne mbagamba bannange enkya temusubwa era ŋŋenda biddamu ku Bible and politics ensonga za Ssaabasajja Kabaka zitandika butandisi ensi yonna flashlight sikyakulaba wano wulira ensonga za Ssaabasajja Kabaka njagala kwebaza Katonda olw'abannayuganda ab'omu diaspora era Kabaka yabeebazizzaamu ak'ensusso nti aba diaspora mwebale neebaza Katonda Bayibuli egamba waliwo ekyandikwa kye nasomesaako kiri mu kitabo kya Esther chapter 4 Moroddekaayi yagamba Esther omanyi ki oba Mukama yakuleeta mu kifo kino otuyambe mu biseera ebifaanana bwe biti bannayuganda bali mu diaspora Mukama yabateeka mu diaspora bannayuganda bali mu offices ennene okwetoloola ensi yonna Mukama yabateeka mu bifo ebyo muyambe Uganda mu biseera ebifaanana bwe biti ku nsonga ya Kabaka mwakikoze perfectly 350% mwakikoze wulira Ssaabasajja Kabaka kye yavudde yeebaza abantu waliwo bannayuganda abali mu diaspora abalumba embassies ez'enjawulo eza Namibia mu nsi ez'enjawulo waliwo bannayuganda abali mu bifo eby'enjawulo okwetoloola ensi eno mu bitongole ebifuga ensi tulinamu bannayuganda abaasitukiramu ne babeera wakati mu bbato y'ekintu kino okunoonya engeri gye banunula Ssaabasajja Kabaka bwe ka Namibia kuminkekera ennyo bambasada walumba ne bawandiika jjo egundi ekiwandiiko ne kigenda e Namibia mu gavumenti nga bagamba ekiri eno tufa yoyo omusajja eyajja eyo yaani Kabaka ayingira atyanga eggwanga terimanyi Namibia erimukola sala investigations Kabaka yayingira atya mu ggwanga nga tebamanyi era ebiri emabega w'ebisenge by'amakolero ga waaka kubanga twetoolodde ensi eno n'obusobozi tubulina Namibia bwe tugiteeka ku minkekeera omukungu yava mu gavumenti n'agenda mu ddwaliro eryo nga pulezidenti yamutumye pulezidenti wa Namibia ne gavumenti ya Namibia ne bagenda ne basanga Kabaka we yali ne basooka ne batunuulira empapula ze zonna nga bagamba mulalu ne batuula naye ne bamwogera ne bamubuuza ng'ebigambo byonna byaddamu musajja mutegeevu ebibuuzo abiddamu bulungi si mulalu ne bamubuuza wajjotya wano oli luddawa nga Kabaka tamanyi waali tamanyi yatuukawo bino mbawa first hand information bye nabadde mbagamba ekiro yayingira atya mu ggwanga nga tamanyi bwe yayingiramu era ne babuuza era kati ekiriwo Kabaka omulamba kuba Namibia nsi ya Bwakabaka bamanyi Obwakabaka omukungu bw'atyo ayingira atya mu nsi nga tetumanyi bwe yaali baddajja twandimuwadde omwaniriza ng'omukungu Kabaka omulamba aha yayingira atya ndawula ali mu miguwa kati ebibuuzo bingi kubanga ekifaananyi kyasoka kufuluma nga ali n'endawula muganda we Mayiga ne Museveni bali ku minkekeera Namibia yatandise okunoonyereza ng'eri n'ebitongole by'ensi yonna banoonyereza Kabaka yayingira atya Namibia era bannayuganda tukyabanja Namibia ereete ekiwandiiko
etubulire kabaka yayingira atya era ne Namibia ebuuza okay ekyokuyingira kiri awo kabaka omulamba aendinga atya ng'ali mu remote area nga waliwo amalwaliro ga VIP nti newe yali badde agenda kujjanjabibwa waliwo amalwaliro ge yali jjanjabiddwamu nga kabaka kati Namibia yekiriko kati okunoonyereza kugamba bwe kuti waliwo omukungu wa Namibia gwe twababuulire yasooka okujja nasisinkana Museveni ye yakulembera ekyokukukusa kabaka okumuyingiza mu Namibia akaliko kati ali ku minkekeera Mayiga ali ku minkekeera nga bino si bya Uganda on international level kyovola bakabaka yayisizzaawo nnyo abavubuka n'ab'omudda yasipula abakungu ba Namibia baatuula naye ne bamubuuza nga bye bamubuuza byonna abiddamu bulungi musajja muyivu musajja mutegeevu ebibuuzo abiddamu bulungi naye tamanyi bwe yayingira Namibia gano ge mazima tamanyi bwe yayingira Namibia aha era ne basalawo ne bagamba kabaka ddeyo kyova olabanga waliwo gundi ya visa pulobulemu ya visa kuba bamayiga baali baagala kuttira kabaka Namibia batuddize mulambo bwe twakuba kyakaali ne baagala tukakane n'akavidiyo akakolerere era kakavidiyo tuba kukakanirawo senga kati amawulire malala so kati Ssaabasajja kabaka yaleese gundi speech one yabaddemu introduction yagambye ebyokanga n'entonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo eyo yabadde celebration kubanga abalabe be yali amanyi abalabe be bamumazeewo okutuusa lwe yalabanga ensiisira ye erina omwoyo omugumu okusinga ensiisira y'abalabe be eyo yabadde introduction bode yabadde bweti waliwo eyabalimba nti nnyina gwe nasigira okukola emirimu gya Buganda kabaka tasigira era kabaka asobola okudibya empisa emu okusinziira ku mulembe oguba guliwo kabaka kye yabadde ategeeza buli kye baabagamba nti nasigira omuntu akikole nze nakidibya kabaka bino ebigambo bya kabaka yagambye bw'ati kabaka bw'aba ne kati gwe yeerondera kabaka tasigira muntu aba aweereza ne katikkiro bw'avaawo katikkiro aba asobola okukola ebyo kubanga kabaka aba akola ne katikkiro gwe yeerondera aha kati katikkiro yatugamba nti kabaka avuddewo n'asigira n'abaloga atusimbula emisi kuba emisinde yafuuka mpisa mu Buganda kabaka n'agamba bw'ati kabaka asobola okudibya empisa ng'agamba emisinde nagijjawo nsobola ogiyimiriza bwe mba siriiwo kubanga empisa egamba kabaka atusimbula emisinde kabaka agamba siina gwe nasigira naye nsobola okudibya ekintu Mayiga yali azannyira mu ttoffaali kabaka n'adibya ettoffaali Mayiga yatugamba nti kabaka asigidde kazimba mugalu agulewo simanya galewo emipiira kabaka n'agamba asobola okudibya ekintu okusinziira ku mbeera ebeera eriwo omulembe ogwo conclusion nga amaliriza n'agamba neebaza abavubuka neebaza abantu b'omu dayasipula kati abantu bonna kugamba yes abantu bonna abakugamba nti nno kabaka simanyi mbu yalumbye his excellence Kyagulanyi batandise n'okugamba mbu his excellence Kyagulanyi era waliwo abantu abaalinga bagamba nti Kyagulanyi vaayo ku nsonga za kabaka vaayo yogere his excellence na mukama yamuwa mwoyo w'amagezi n'agamba bw'ati nja kwogera nga Nsereko bwe yagambye ku nsonga za kabaka mubuuze Mayiga your comment his excellence gye yakola ku nsonga za kabaka Mayiga yali talina kyayinza kutugamba byonna byali bifumbirire kuba byonna kabaka yabirinyiridde kabaka n'agamba bw'ati siina gwe nasigira ate ne kabaka akola na katikkiro gwakolaki kubanga ajjukira
mae gabadde agezaako okusanitizinga kintu kino okukigira abadde afuba nnyo okutulaga nti Kabaka munyiivu olw'abantu b'omu dayasipura Kabaka munyiivu olwa social media mae gabadde agamba nti nno be babi ate Kabaka be yeebazizza kati mbuuza Kabaka gwe bw'oba olaba enkolagana ya Kabaka ne Mayiga eri etya kubanga Mayiga agamba tuli babi Kabaka agamba mwebale nnyo mwebalire ddala nkugambye aba Namibian government yagenda neyogera ne Kabaka mu kirwaliro gye yali mu nsiko ne bamubuuza byonna Kabaka n'abagamba simanyi bwe natuuka wano era nga Kabaka tamanyi na waali era abakungu abo be baamugamba nti abantu b'okwetooloola ensi yonna abantu b'okwetooloola era ne bamugumya ne bamugamba ogenda kuva wano oddeyo mu bwakabaka bwo era Namibia yawerekera Kabaka ne mutuusa Namibia Kabaka ng'ava ewaabwe okumekinga sure nti Kabaka atuuka era kati Namibia eri mu investigations bambasada bonna mu nsi yonna be baalumba baakola report era waliwo abantu betwagala betugenda okutuukira mu bubokisi abategeera obulungi ensonga za Buganda mu diaspora bwe tubatuukako tugenda basindika mugende ku embassy munnyonnyole akawonvu n'akaga ku nsonga za Buganda bakole report egenda okugenda mu government ya Namibia era kwejjo omugezi yasituka n'agenda e Namibia gwe wali ogende Namibia nga bwe twali tukipanze naye ne wabaawo okusinza byali munda tukiyimiriza lwakuba abantu twali tetubagambye era tebakimanya kojja omugezi yagendayo era kojja omugezi tandika okusoma notes za Buganda zonna ogenda genda ne statement bulungi ku nsonga za Buganda wakati wa yatuukayo nabo batandikira awo report tugenda gifuna wewaawo mu bbanga Deni. Mayiga essaawa yonna bw'atateekebwako embago kutambula nsi yonna bw'atateekebwako embago Mayiga agenda kukwatibwa ensonga za Kabaka atuzza okwongera okuziddamu emirundi gyonna kuba sipiiki tukyazigira naye Mukama abawe omukisa tugende ku nsonga endala ezo ze zimu ku nsonga z'Obwakabaka Kabaka yabasiimye temujjaako kigere ekirala Mayiga yasigala Mayiga nga yasigaza Buganda n'agitambuza emyezi egyo gyonna nga Kabaka taliiwo nga Kabaka akolagana ne ng'akolagana bulungi ne Mayiga mu sipiiki ya Kabaka ayinza atya okubanga teyeebazizza eyasigaza Namulondo oba eyasigaza Ddamula n'atambuza Buganda n'amubuuka ne yeebaza social media ne yeebaza daya mwe bannayuganda buli akwata Mayiga bw'oba omusembedde ng'oyinza omukuba omusekuzo ku mutwe mukuba omusekuzo ku mutwe bw'oba osobola mukuba komenti mukube komenti agiwulidde Kabaka aleka waatya omuza Buganda nga bakkaanya mu kiwandiiko n'atagamba nti neebaza olukiiko lwa Buganda n'atagamba nti neebaza Katikkiro neyeebaza social media neyeebaza dayasipura tugende ku nsonga endala onyonyedde point ne naye kaliko ogambe bamuzange bamusekule ku mutwe tebagambe tuwalagira bannange tebagambe musumba wapikamu abantu omuliro ekibi kyonna kiyina okuva mu bantu ekintu bwe kiba kibi kiyina okuva mu bantu Mayiga mubi in fact Mayiga talina kuba ku planeti eno Mayiga alina kuba mu geyeena oba mu magombe ku bibiri kuba bya njawulo Mayiga mubi tasaana kubeera ebyo byange byasimuwire byange sibya kulasira Mayiga kuba Mayiga ne bw'omusibe obusibi n'omuteeka mu kkomera ajja kwonoona abasibe Mayiga bw'aba tayinza kussaamu Kabaka kitiibwa ne batwala Kabaka nga tamanyi n'atuuka n'abeera mu kitundu nga tamanyi waali gwe Mayiga tasaana kuba ku planeti eno agwana afunire planeti eyiye abeereyo ne sitaani kale Mayiga ebigambo bino biwulidde okuva eri w'omusumba
oyina okubeera otegeddewo nenga eyo speech yo nekati nenjukirako wetigaba mukama eyo tujja kujigunula emyaka kikumi egijja maaso nga tukyagunula okay awe walinyo musumba tugenda ku point yaffe eyokubiri eya bebayita abasuubuzi abasuubuzi okwekalakasa kukyagenda kati maaso naye bannayuganda ekinewusa bonna bagenda bali ku mirimu bakola so abasuubuzi banemye okubategeera ebyaddala but I need to understand what could be the problem apparently okwekalakasa kugenda maaso abakola bakola abali kwegamba kizibu okutegeera esawa zino what does it mean at this particular moment saagala nnyo okumpa mike eyo nga oyogedde luzungu wamba nina kutandikira mu luzungu njagala ompeereza eggundu mu luganda nze nnyina ebizibu n'oluzungu lwange erinnyo likuluma liba linnuma kati wulira ensonga z'abasuubuzi abasuubuzi bennyini baakwata bubi ensonga zaabwe njagala tugende enkola ku nsonga eno abasuubuzi baakwata bubi ensonga zaabwe era abasuubuzi tuyina enjogera gye twogera ennaku zino tugamba bwe tuti abalamu mulabire ku abalamu muyigire ku bafu abalamu bayigire ku bafu gwoba abantu abaawona siriimu mu myaka gy'ekinaana ne ale 90s abaawona siriimu bwe bamala okutegeera siriimu bwakwata wayigira kwoli siriimu gwe yaluma n'omanya bw'oneekuuma bwe walaba munno gwamuseenyula enviiri n'olaba munno gwamyuka emimwa amayute n'olaba bwe yavumba nga mulamu n'olaba gwe yabonaabona gwe n'osiba zipu n'oginyweza n'ebeera waggulu we n'omanya kati wano we tuli si wangu omuntu yenna alina lesoni ennungi ng'oyagala okuyiga layigira ku baavaawo ojja kuyimirira buli musuubuzi wenna wandiwulidde ebintu bino one museveni yatta institutions zonna mu uganda n'asigala nga museveni yeyeyeye jjukira museveni obwongo butono nnyo kati emyaka gy'alina museveni mu bigambo byeyagamba siyinza kusigala nga nkulembera uganda nga mpezeza emyaka 75 bw'oweza emyaka 75 owutta ekyo kigambo kya museveni yagamba bw'oweza emyaka nga ye yayogera nti scientifically omuntu bw'aweza emyaka 75 awutta n'agamba sisobola kulemera mu buyinza nga mpezeza emyaka 75 kuba mba sikyabitegeera now wano wetutuuse nga museveni alina emyaka 92 bwe mugenda obuuza museveni ebya security museveni ebyabasawo security museveni paalamenti museveni ebyobufuzi museveni ebyobusuubuzi museveni amasomero museveni abaana tebalidde kyaggulo museveni tebalina tooyi museveni batemudde abantu museveni buli bintu byonna n'abyetuumako kubanga yatta sisitiimu z'eggwanga uganda obwongo we bubeereddwa obunafu nga yeetuumako buli kimu ky'ova olaba uganda tetambula katuwulira abasuubuzi njagala mbawe ekizampe eno bwe mugikwata ne muddamu amagezi mugenda kusumululwa gano ge mazima bwe mugaana bannayuganda mugenda kuva mu busuubuzi I repeat bannayuganda mugenda kuva mu busuubuzi abagwira baddemu batwale obusuubuzi nga bwe byali before Amin 1971 before 1971 oba before independence and some years after independence abayindi n'abagwira be baalina ekonomi y'eggwanga uganda nga be bagifuga kati olwaleero akabano abanyarwanda bakabano bakwata
jukira amakolero Museveni yasanga amakolero ga Uganda na agatunda amakolero agadda ogora obanga agaba yindi ge bali mukuzimba waliyo omubana ali mu makolero ago abasubuzi bagenda kubalemesa gundi bagenda balemesa business ababano batwale business nga bakubola ba Museveni abagamba mugende mu industrialization Museveni bwe yali abawa amagezi yabagamba mugende mu industrialization naye tebalina sente zitandika industries ate ne bw'onookola industries era wateekwa okubeerawo ba traders lwaki abantu mu industrialization Museveni yasangawo industries industrialization n'agamba abitunze n'abiza mu mikono gy'abantu kati ate agamba government edde mu industrialization naye nga luli yatugamba tugeze mu privatization industrialization ezingamye eggwanga kati ate agamba tuddeyo gye yatuka naye kirimu kiri bwe kiti baagala okutwala byonna nga be bali mu industry nga bali mu chaini eyo chain of distribution abasoma economics nga beba manufacturers nga beba wholesalers beba retailers kati nga gwoli final consumer eyo chain of distribution ndayo gisome mu commerce oba mu economics baagala nga beba girimu bannayuganda tubeereba final consumer nga ffe ba consumers ffe tugula akawujjo ka butto kubanga butto akomekereza kugwamulidde baagala kubanga ajja atambula nava mu industry najja nga wabidomola mu warehouses najja kuba wholesalers najja kuba retailer kati gwe nojja n'omulya n'asaanawo kye bayita final kumaliriza final consumer kati ffe batwagala tuli ba final consumers why sente ziva mu ffe nga zidda mu bo naye nga mu chain eyo ekola sente nga tebatwagalamu kati abasuubuzi balemeddwa bitegeera naye wano we balaga abasuubuzi enkwata y'ekintu kino mugikuttenga gwe mwakwata nga yutoda mulabira ku mugenzi yutoda gwe munaalabira ku mugenzi yutoda mugenda tereza trade mulabira ku mugenzi yutoda wulira abasuubuzi obusiru bwabwe buli bwe buti era mu nsonyiwe naye njagala mbagambe ebigambo bino mubiwulire muli basiru tokubye nnyo wangi bagambe bwe bati tokubye nnyo ge mazima tugenda kwekalakasa Museveni tugenda kuyongeza mugia okujjako ng'otuyise tuyite kuba tugenda kuyongeza mugia bwe muba mugenda kwongeza jia temumugamba mwe mwongeze jia ye ayayane okubalaba temuyinza kubanga mwe muggalawo ate nga mwe muyayana omulaba ekirala Museveni bwe yali amenya yutoda yafunayo abasajja abafaanana kabanda ne balaga nti okufa n'obutanyagwa yutoda tevaawo gye baakoma okwereega Museveni n'abamenya n'abajjawo mukijjukira ekintu ekyo bakabanda abo be mulaba one destination yammwe yonna ya kisiru ey'okwekalakaasa kwammwe mwekalakaasa kulaba Museveni mwekalakaasa kwogera na Museveni lwaki nammwe mukkiriza okutta sisitiimu ffe mu Bayibuli ne mu bulokole mu Bayibuli ekitabo kya Katonda kitulaga sisitiimu za Katonda bwe zikola Katonda yasinga amaanyi mu nsi ne mu ggulu naye n'ebintu bye tabikola nga dikiteeta ebintu bye yabyawulamu abikolera mu sisitiimu Katonda ya distributing enkola gy'akolamu emirimu gye ne wabaawo abagituukiriza ensi n'eggulu ne bitambula naye Katonda yandibadde dikiteeta kuba yandibadde alina amaanyi agakola byonna naye byonna ne mu kutandika ensi Bayibuli egamba bw'eti ensi yatondebwa mu busatu bwa Katonda genda
kubanga zezo system ezikore guru nense za Katonda. Bible gamba weti. Bosoma yokane sure mwe gamba. Chigambo yali oluberebere nara wali Katonda. Chigambo nara Katonda. Kati bw'ogenda mu luberebere sure mu Bible egamba weti. Katonda yayogeza. Katonda yima chigambo. Chigambo is Jesus. Kubanga era Yesu yagamba yakuwa mu luberebere n'okutonda kwensi. The word was geno some John chapter 1. The word was with God and the word nefuka Katonda. Nina chenjaga okunyonyola wano musoke mu mumikirize kuba mpira temuna babitegera ne mugenda bitegera ubira. Yatume chigambo. Nti let there be munaku musanvu Katonda yatonda nganga aline Yesu ngabatonda ebintu ngabatonda ensi because the word is Jesus. Kati Katonda yatuma chigambo which is Yesu nebamala okutonda. Bible egamba bweti ebintu nga byetabudde tabudde nga buli kimu kiri mu kinnaakyo. Bible egamba nti omwoyo Katonda n'atuma omwoyo n'amaamira ku buziba n'ayawula buli kintu ku kinnaakyo. Omwoyo ye yatuma ennyanja n'agiteeka awo nga tesobola kusala kujeno ddala mu bantu. Omwoyo ye yayawula ensozi. Omwoyo n'ayawula ekitangaala emisana n'ekiro. Omwoyo n'ayawula ebintu ng'olaba Katonda alabikidde mu busatu mu kutondebwa kw'ensi. Njagala kubalaga engeri Museveni gye yata system. Wulira bw'ogenda mu kitabo ky'Abakolinso essuula nkyali ku basuubuzi bye njogera mbimanyi naye nina bye njagala okugyayo. Bw'ogenda mu kitabo chapter 12. First Corinthians chapter 12 verse 4. Verse 4 to verse 6. Bible egamba bweti. Bible egamba bweti. Now there was diversity. No. Now there are diversities of gifts but the same spirit. Waliwo ebirabo ebyenjawulo naye nga bigabibwa mwoyo. Omwoyo omutukuvu yagaba ebirabo olwo olunyiriri lwa kuna. Olunyiriri lwa kuna. Now there are diversities of gifts but the same spirit. Otutegedde ebirabo bigabibwa mwoyo. Wulira verse 5. And there are differences of administration by the same Lord. Waliwo enjawulo yokuweleza naye nga omukama ali omu which is Jesus. Wulira olunyiriri olw'omukaaga. And there are diversities of operations but the same, but is the same God which was all in all. Katonda akulaga eggulu bw'ebitambula ng'ebirabo bya mwoyo yabigaba. Yesu mu nkola ey'enjawulo. Katonda mu kutuukiriza. Sisitimu z'eggulu ne ziba nga zitambula. Kati abasuubuzi bakkaanya kimu. Emisolo tulina kugenda emisolo we gisibuka gisibuka wa mu paramenti. Emisolo gisibuka mu paramenti. Twabagana mujje tulumbe paramenti. Ebizibu bya Uganda byonna biri mu paramenti. Wulira Museveni yatukola ekintu ekisinga obubi. Ofunda n'obote yajjawo byonna. Ofunda n'amini. Ofunda n'amini yajjawo byonna ne tusigalirawo. Kati Museveni ye yakola bwati yawamba sisitimu. Museveni okuwamba eggwanga yaleka sisitimu nga zikola naye naziwamba. Kati sisitimu bwaziwamba byonna n'abyeddiza. Kati mu lutalo lw'okutaggulula okugira tulina kulwana kutereeza sisitimu tuzijja mu mikono gya Museveni. Naye bwemugamba nti mulwanirira kulaba Museveni nga gy'abalaba nga gira abongerayo laba ekintu eky'obusiru baatulane Museveni
Neva maro tura ne Museveni. Nevigana. Katiate ya magambie. Bature ne nabanja. Ne Musa Kabanda. Ne Musumba Mbuze Mbuze. Ngatuna genda maso. Mbuate me wako. Ngoraba vyo nabia chisiru. Kubanga. Lulida alisose kutura ne nabanja. Nemisha Kabanda. Bwebigana nebide wa Museveni. Museveni aja kumaliriza abasindise wange. Aja bagamba munonye ASP. Atenga mwino okumunye. Kubanga. Tuvuga lisi. Temusobola kutuuka. Tosobola genda waka nogamba tata. Ntita. Nogamba muzeyi wakati muzeyi. Nsaba kumpa kumbazi. Nendenja senku. Nenda jiko miyao. Nagamba. Gendo labe mama. Kwa na gamba, gendo ulawe wile, aga makagaba mafu. Bwembange wafande katongo lezenga vechi mpu. Oina kuja wange nongamba wile, mutuwe kumbazi. Tugende tuase kutujikuwe mewe, negamba haa, gende watata uli wali. Gende wafande katongo lezenga. Gende wafande katongo lezenga. Kati wafande katongo lezenga manyo baga mbazi wabata jigaba. Kati atemba basoka wafande katongo lafande katongo lezenga gamba, mugende wawile, aga makagaba mafu. Chitegeza tuvuga rivansi katuulira. Katuulira. Ngize yo kucha system. Enso jisibuka mu parliament. Mukweka lako asafu mweko nato ulira wo parliament. Baina ministro jivaita ministro of trade. Mutoksiza wezo na. Mukufuga kwa weko na. Uliramu Ministry of Trade. Katiwe munga temu imiride na Ministry of Trade. Temu genda kwa. Mugenda kusana wonga ito damba. Buli lila wanu. Namwe tuja kusange yali asubula buto. Okumuje Nairobi. Ngori kuduka ogula kawujo. Ngofuse final consumer. Ngofuse final consumer. Kuba Museveni watu wagala. Nti. Museveni ayagala. Aba jamu business mwenna aberenga yaina industry nga yaina departmental stores nani ogulani nga yaina bawolo sellers nga yaina byonna ne retail business ajaziba gobamu fena tusigalenga tugula bujjo bwe tutwale wako okusiika eva obemmere bwacho bwe yakola yitodanga ajijawo. Mwandi badde mulwana kuchusa gwanga Museveni tacha sobola kubako chintu chatasa Uganda oba chatereza kubanga trade yayononekera mu mikono gya Museveni tesobola kuterereza mu mikono gya Museveni ekira kye muba mumanya mu mikono gya mwemwe arasubuzi mulabanga trade yafa naye Museveni agikwasize kubo lya jagara. Chovona ba maziga gamwe. Chaga manye na tagalaba. Kubanga ye ya chiteka mugundi ye. Nga wawaya galo bateka. Era mulimu destination ye. Eto njagala muchimanye. Mulimu destination ye. Kati mwokuru anila destination ya mwe. Sikulaba Museveni. Kujako Museveni. Kulaba Museveni muwe. Delaba yo. Yali abagambye agenda basi sinkana anga asatu. Omwezi ogwo musango guwedde kati jukira ye influence gwe bali mukukaya nako atambula era akola kati abongedde mugwa munananga gugwako ogwo munananga gugwako ajja kwekwasa yawe ekintu abasindike mugwe 10 abagambe tu namwe awo mu biveko kuba mugenda kubera mu season ya December mugambe katugume gumeko tukoleka na akantu kana ka season mu January abera mu budget babera mu background budget background ya financial ya edako chitegeza financial ya yonna mugenda kujisasula increase atabwe muma ne gwe munamaliriza agenda bongera musoro mulala mu financial ya jajukira buli financial ya abera ko musoro mupya kakati Gwanaba teka kwa mupia. Mugambe neda. Waki tusigaze influence. Katika tulu wanisa gulo. Mwake mufinansho ya indara. Very true. Kuvanga mpinyo. Museveni aringa. Bwono genda muduwa liyo.
ngo musawa kukora ko ate ya yagaro fe nga yakuteka kama chupa na ye ya yagale takalio ora ya yagala mukazi wo na yenga ya kuvunanyizibwa ko kuteka ke chupa ya kuvunanyizibwa ko kukubempiso na bya kukubo bato bijina ko toyina kwesalira ngo mulala kuleta dagala nakuba muchupa ebadde ya white yonna nefuka ya yero nogamba mama musa wongonzi janja byewebale eddagala lira bikali amanyi ero lumalo diteka mu nozirika bwe bajjo okula banogamba banange manzi janja byeddagala lya amanyi ato lumazo okuteekako bantaddeko sawa mukaga ngenza okuddengulunga sawa bbiri ezekiro oh eddagala lya amanyi kumba kukendeeza bulamu golowooza akujjanjaba Museveni yawamba CCTV nti neggulu lirina CCTV etambula Uganda gyeyina nti Parliament tekolanga si Museveni Judicial tekolanga Museveni si yakoze awantu wokka wetugobye Museveni okubanga takolawo internet That's very true. Nagezaako okugula nagezaako tudaivatinga naye internet yeyina independent mind internet yokka yeesigaza okwetegerera mu ggwanga Uganda internet yokka era kyova olaba Ssaabasajja Kabaka teyeeraziza bataka teyeeraziza Lukiiko lwa Buganda teyeeraziza bakulu b'amasaza teyeeraziza balangira n'abambejja yeebaza aba ne social media ako mu independent ebirala byafa kati abasuubuzi kambabulire Museveni bwe yalabye nga bakoze bwe batyo yagenze natuuza bannannyini bizimbe bannannyini bizimbe ne batuula ne Misha Kabanda oyo minister wa Kampala ne batuula ne Nabbanja bagambye bagenze okukola teeka erifuga ebizimbe kubajjukira ba Museveni be bannannyini bizimbe Kirumira talina kizimbe mu Kampala bakulimba Museveni n'amala falling apart kati n'ekirumira mujja sanga Kirumira ng'ali mu katanga apangisa I repeat Museveni n'amala falling apart kati n'ekirumira Kirumira ajja kubeera nga bw'olaba si papa Kirumira anoonya wateeka olubanga talabawo oyo simanyi Lubega simanyi Bannabukeera Baham ne bamala ba falling apart ne Museveni obasanga tebalina we bateeka luba kati Museveni ye bannannyini bizimbe kye bakoze mu kifo ky'okukkaanya n'abasuubuzi abeekalakaasa baagambye bagenze kukwata tteeka baliteekemu obuwaayiro obugenda okugoba omuntu agenda okuggala edduuka nti yeekalakaasa okiwulira ekintu ekyo yafaanane ng'ali mu teeka abagobe kati bw'amala obbagoba w'abagobye ateekewo ababe kubanga nkugambye baagala kweddiza trade nga bwe kyali before independence abagobe abajjemu kati ekinyusa ekiyamba Uganda kati buli muntu yenna alina obutali bumativu solution ya kugalawo nga tujja buli lwe munasisinkana Museveni agenda bazza mu nkola ya politics bw'anaaba abayambyeko bwa senga atutwaliriza n'atuyingiza akalulu ajja bayamba mu nkola ya kampeyini yamuyambako bwe bwava mu kalulu abongezeeko omugugu okitegedde kati abasuubuzi ne mukolera wamu wano Paawundi yewava omusolo ogwo abakaayana ku nguzi bwe twakaayana ku nguzi okuva ku social media ne basooka ne babinyooma ne twongeza amaanyi bonna ennaku ezo baakola olukuŋŋaana lulamba mu palamenti nga bapeesa ku nguzi ne beerumiriza ne babuuza supiika waayayuranawe ne bamugamba
neba kunganye mikono nga bagamba erinya lya feri fude emikono neba soka neba gara okujira alira simanyi mbu neba bejimu bagi sinye nejiita namu why fetumanyi wetu yino okulwana gwe tugonza fude bezindala Obusubuzi katonda ya butuwa katonda ya kuweche chitonde cho busubuzi nogu omulimu gyejimu ku mirimu emitonde nga katonda ye yajituwa ogwo obusubuzi kuvadda mu Bayibuli obusubuzi mwebuli omusajja yagamba nabi yagamba wanji baya kubo zangu chali ku point ye nyinyi kuba tulabye ko abasubuzi batadde kamalobozi nti okwekalakasa kuno bakutade mukamani naye tebanaba bakufuna kituita bwenkanya ekyokubiri jetulowooza nti owali badde solution ewa mukuru Museveni naye ati is another Uganda's problem nga bwe mtepa abantu bagamba is Uganda's problem kakati abasubuzi bano nga tebanaba kukulaba kuba I know point of reference jako bagamba mgeni mulabe ku SPRC imwe abawe ku magezi what about the magezi chi before ngatwa kusikana mkuru era ne twebuza baloza banamulaba ulira abasubuzi kyebalina okukola kiri ekintu kimu balina okusooka okumanya Museveni ya yagalaki era bo baagalaki balina okumanya Museveni musajja muzibu Museveni ajja n'akubuulira ekintu oba n'akuwa ekintu ng'akulaga nti gwafunamu okwekalakasa kwabwe tekuyina makulu nkuwadde ekyokulabirako kya Yutoda Museveni bwe yali ayagala okumenya Yutoda yateeka abantu mu Yutoda ne balaganga abalwanirira eddembe lya Yutoda naye nga baakumenya Yutoda bagenda beerawo ne bagugulana baamaliriza Yutoda Museveni agiggyewo nga n'abasajja abaali abagagga abaavuwaza mu Yutoda gwegendo olabe nwana abasubuzi gye bali mu kulwana efaananira ddala n'ennwana ya Yutoda Museveni yalina naye we basisinkana Museveni ebizibu bya Yutoda biba biwedde era baamusisinkana ng'enfunda eziwera naye nga buli lwe bamusisinkana bwe bakomawo ate ebintu biba birala byennyini byebiri mu basuubuzi byennyini byebiri mu basuubuzi kati abasuubuzi okubeera ulira edda waliwo abasajja abaali abasuubuzi nga baabeera ku lijiimu zonna ne Museveni n'abasangawo nga basuubuzi bagundiivu b'amaanyi ng'era bagagga bonna yabamenya abalala abalimu ababaddemu abeerandiza bokka nabo ekisinsa ekirala eky'okubamenya kye kino Museveni asobole okutwala trade ebigambo bye baayogera ekkololo lwe baamusisinkana mwalaba Museveni engeri gye yali yakitinga bwati bw'oba yagala okulaba ekintu ekirala genda olabe kiseka maketi ye yali Bengazi olwalo genda olabe akasiriikirira akali ewa kiseka ojja kutegeera Museveni yaani kati olwaleero Museveni ayingiridde trade kubanga jjukira ba Museveni baweredde abaana baabwe bamaze okusoma tebalina mirimu naye balina ssente kati sawa yakuwa baana baabwe mirimu akuliyetingira abaana be emirimu abo ba Museveni we baba bali tebaagalawo muntu mulala kyobola bwe bakola supermarket mu kitundu alina supermarket atemulwa bwe basanze ne supermarket atemulwa genda ku mulangira gwe bayita omulangira ani magejjogejjo omulangira magejjo ndawula juko eyali ali mu bitundu bye eno gye bakubira eyonga gye bakubira gundi amasasi kulabira rawi okulirana
gundi za geneti. Waliwo supermarket ya yamanye yali eriwo. Omulangiro oyo baamulumba mu supermarket ne bamasasi tebatwala kintu kyonna. Geneti n'atandikawo supermarket. Era yeriwo. Kati bo wanji. Moyo pointu menyi nsonyo kusalamu kechirimi na kwa dewa bagamba neme kubuza ngo yugera. Ni ati tulina okuba nga interactive discussion. Amusumba, waliwo meeting aba ekiwandiiko kino wakifunako era nange nakifunako basituweereza abantu bangi nti meeting yatula ennaku z'omwezi nga ssatu yatula nga 15 ogwokusatu 1992 mwalimu akawaire akagamba nti balina okwavuwaza buli muntu yenna okukabokka be babasigala nga be balina ssente balina okusomesa abaana baabwe basigadde baleme kugenda mu masomero kugamba nga tuli ba beggars eri saidi zaabwe so bw'oyogera bwoto ku nsonga eyo nzikiriza kopi eyo najifunako kuba eriwo omugenzi jjajja Nuupu bambi Katonda amuwumuze mirembe kopi eyo bwe ngifuna ne ngisoma ne ngyetegereza kakati bali ku script okwavuwaza buli muntu abala baleme kusoma bo be basoma so nzikiriziganya nawe nti abantu bano abasuubuzi tebagenda kukkirizibwa kutereza ebintu byabwe kuba mission is balina okubavuwaza ye lwaki nalwadde njikusomerako wano naye nadwaliza okugamba wajijja owomugezi jjajja Nuupu gende mumubuze mu ttaka gwe najijjako nange yajimba bakole bakole ebintu byebagenda okusikiza n'abaana baabwe balina kujjawo Museveni tulina kukola buli kintu kyona buli muntu gw'osanga ng'alwana kulaba Museveni okusobola okuvinga pulobulemu ye byayogera tabimanyi n'ebyakola tabimanyi kiringa omusota nga gwayingidde mu nnyumba ne bwe gufuluma nga totegedde tosobola kwebaka wabula ekikuwa assurance banogutta n'olaba omulambo gwagwo oba n'ogwokya weebaka mu nnyumba kubanga omusoto ogukubye n'olaba kati bwe bakumala ne gugukira eri tosobola kwebaka mbu tumulabe simanyi tuyogere naye okusoma kumanyi Museveni ye kyayagala kubanga omukulembeze yenna gyabule gyakomasi ayina okuwuliriza abantu ababeera mu sekita eyo ebizibu bye bamubuulira ng'asolovinga bizibu ebyo naye mmwe bye muyita ebizibu Museveni byabasibako kuba ye byebimukolera byebimukolera kati buli kyasolovinga atiserovinga politikale nti abasomesa balwana tabala kusinkana pulezidenti simanyi nebamusinkana musekyawusi nebamusinkana ekololo ekizibu kyabwe tekyavaawo n'olwaliro be bamukuba komplaininga naye baamukongukako era ssente ze baagala tebaazifuna abasawo buli lunaku balwana kulaba Museveni n'abateekaawo ku idolingi ku pipiki tukiyita idolingi osamba pipiki n'ogirekaawo nga etokota ededera neebeerawo ng'etokota bakiyita idolingi Museveni abateeka ku idolingi abantu abasomesa batandika okwekalakasa mu ale 2010 n'olwaleero ensonga zaabwe tezikolebwangako n'egi tesolovingibwangako kati ne bano byabataddemu agenda abongezaayo bw'abasisinkana oguddako n'abasisinkanya minisita oguddako n'abasindikira RDC eyo financial ya neggwawo waliwo emisolo gye baakaayanako kati nga baagivaako bali ku influence ejja Museveni bw'anaaba waali agenda bateekako
omusoro omulala ngaayagala confirming influence bagambe influence ino yo tubadde tujimanyidde kalata tubadde ku influence ato tuongedde kwa guno guno gwo guvewo guno gwo guvewo tusigaze influence agenda gibateka ko mpola emisoro ngee tano jonejiriwo baji kaya nanga naye kasita kuisa mu financial ya kubanga kati wenjogerera nkugambye mu January baba batandika budget background oba background tuna budget kati awo bakugambye oni bagamba tukyasobola kukirivansinga tukirinde tugenda kukyamendinga mu financial bill wejja kati ne bagamba nga bwe mugumiikiriza giri emyezi omukaaga ne gino omukaaga mugigumiikirize kubanga ndaba budget tugisoma mu gwakuna maamini mu gwamukaaga tugenda kitereeza kati bwe mumalako financial yanga mubadde muwa influence mumanye nti eyo emaze okubeera launched eyo bamaze gironkinga kati abateeka emisolo emirala ebiri ne mulwanyisaako gumu gwo n'agugjako ku influence n'ateekako akabubi akalala n'abatwala bwatyo agwa n'agwa Museveni kati atandika okuplantingamu abantu be kyova nti ne bwe mugamba okwekalakaasa abamu baggulawo kubanga bino byonna Museveni yabibala naye yali abibaze nti biriba biri kuleeti ya waggulu kyova bwe mugamba nti muggalewo ng'abamu baggulawo okulaga nti mummwe mulimu ekigere kya Museveni kati ekintu ky'okulwanirira eddembe lyammwe muyina kugamba ffenna tuggalewo oba oli munyarwanda oba oli muyindi tuggaddewo tukusangeyo ng'oguddewo tukwokye kati si eyo naye bwe mubeera bano bagguddewo bano tebagguddewo ate mwakulaba Museveni ajja balaba abawe kyayi munywe mukomewo buli lwe baasembayo beerayo bebaamalaa naye ne bamaliriza ng'omusuubuzi omu agambye banne mbu bamuyita Katongole yamugamba wekitiibwa pulezidenti oli munyarwanda munnange nange ndi munyarwanda munno nti ye bano bonna bannansi bonna bagobeewo tutuule ffeka mu kafubo kaffe nze munyarwanda ku munyarwanda era bwe baamala ne babagobawo n'amugamba mizindaalo ne bajjako emizindaalo egundi emizindaalo gya ruumu ne boogera ekyabwe ekyabanyarwanda baayogera ki mwabagala okulaba Museveni yatuula ne munyarwanda munne bateeseza ki tureedi ekirala mwabasuubuza abawansi mmwe muyina okwerwanako muve mu byabakulembeze omukulembeze beesi gy'abadde mu politics wa Uganda nga batutomeza ne bampuuga Mayiga babadde abadde Katikkiro ng'atulaga mbu ayina byakola nga banyweza Museveni tumaze kusituka ne tukwata Mayiga kati yaggyeyo obwanga direct alwanira ddala n'abaana abato alwana n'omulembe ng'olaba asimba Museveni naye nga luli babadde batulaga nti balinaffe abanyigirizibwa abasuubuzi mwenna mwekolera ekintu ekyammwe nga kyabasuubuzi wa wansi anyigirizibwa gwe mudda mukulembeze bagenda bavubuka bamalirize nga bo balinayo n'obukolero obutonotono nga gwe naawe oli final consumer nga afande Katongole afande Katongole yali tebimuluma kuba from day one yabadde final consumer agula kabutoke n'akateeka mu sefuriya n'akasiika n'akateekamu amazzi n'akalaba nga kaggwerera kafuuka supu naye gwe yali asuubula ebidomola tureera ya butto ogenda kubeera nga epande Katongole nga naawe ogula kawujjo n'okalya ne kakuggweramu nenkya n'oddayo ku dduuka n'ogula akawujjo tugende ku nsonga endala mulabire ku Yitoda mukute ebigere bya Yitoda tu muzuukize sisitiimu muteeke puresa ku paalamenti muteeke puresa ku ministure yammwe mugende ku ministry of trade temuvaawo mugende ku paalamenti tugende ku paalamenti tetuvaawo kale batukube kati bano era babagolola ensobi gwe munaalumba Museveni mulumba muntu mukyamu kiringa omwana bwanajja n'agamba nti owa poliisi akutte
pichi pichi yangi. Kati gweno genda kuwa polisi wa makomera. Newezu nozunga kumakomera kuwa polisi. Kuwa nowe komera wa polisi. No mugamba banayo mwakute pichi yomwana wange. Na gamba gendo ukomeo, gendo ukomeo, gendo ukomeo. Otambulo mwaka muramba. O wa polisi wa makomera taina wakua ataganira na kukua ata pichi pichi oba mbote. That's very true. Mwagenda mzira. Mugende wa trafiki. Muteke ministry ya mwe. Ministry ya mwe yeregenda. Tulende Museveni ya Mugabe. This is too much. Influize gwewo. Owe sebe cha ministry of trade. Muchukume kutaka. Muchukume kutaka. Owe parliament tujocha. Mwagenda fenda tujikomplaininga kwa. Parliament ye ya leta influize. Mujoche. Mwune mchifuchicha. Ese. Elanga bumaliza point yeyo. Nze ndoza. Ebigena maso mugwange especially kwa subuzi ndoza. Chebali koze. Bali bivuddeko buvirwa nsonga. Solution ya Uganda. Singa parliament bate baddeko. Kwame tulonda bonna baloza byabwe. Tebafudde ku muntu wa bulijjo. All issues are admitted from the parliament. Atobera bivako balina kumanya nwana je balina kubana entufu abas bana Uganda bonye kibakayanya ekibabonyabonya abatanna bakutegera kinkino kwe kulaba Museveni nga president w'eggwanga falangalo kwanga twafuna de mirembe lena kimwe na ye mwenna abalaba Museveni nga president nga mulaba nga abalumirirwa muli wachabu temujafuna solution faigo mulabe wafate ffe tuyina emirembe Museveni tumuyiga mulabe wafate na yatuga ngala bebe mwamugana na mugamba yeye ate omwana yakute wachi waliwo olutalo olwaddala Museveni mulabe waffe naffe tuligala bebe kata ate ffe tuyina emirembe kuba bwe kuba kumwekweka tumanyi bwe tumwekweka kuba kumulwanyisa tumanyi bwe tumulwanyisa kati mwemwe naba mulabanga solution atenga ye problem mwine chizibu kumitwe. Oh yeah, and that's true.